World Cup Qatar 2022 era ky'ekikopo eky'omulundi ogwa 22 nga sinnakitaganjula nkuzzayo mu mwaka gwa 1930 ekikopo kino gye kyatandikira bwe ntandika okuttottola ebyafaayo byakyo kyokka ne soogera ku musajja Jules Rimet atawumba mu byakwerogoza. Kati kalira tuseeyeeye ffenna ngeri yakalannamu ettooke ekkulu n'omumizi. Jangu nkulangira bizinensi yo ng'oyita ku nnamba y'essimu erabikira ku katambi kano. Jules Rimet gwe njogerako ono yali musajja Mufaransa, yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 14 Oktoba wa 1873 nga yafa mu 1956 ennaku z'omwezi nga 16 omwezi gw'ekkumi. Jules Rimet yakulembera ku kitongole ekiddukanya omuzannyo gw'omupiira mu ggwanga lya Bufaransa ki French Football Federation okuva mu mwaka gwa 1919 okutuuka mu 1942. Teyakoma okwo kuba omupiira yagwagala ebyensusso era we yafiira ng'atonzewo n'ettiimu emanyiddwa nga Red Star egucyangira mu ggwanga lya Bufaransa mu mwaka gwa 1897. Ekitongole ekiteekerateekera omuzannyo gw'omupiira mu nsi yonna kiyite FIFA kyagunjibwawo mu mwaka gwa 1904 era Jules Rimet yali musaale nnyo mu ekyo. Ennaku z'omwezi nga 1 Maachi wa 1921 Jules Rimet yatuula mu ntebe y'obukulembeze bw'ekitongole kino. Yakyabulira mu mwaka gwa 1954 ng'akulemberedde emyaka 33 beddu, bw'atyo n'afuuka omukulembeze akyasinze okuwangaalira mu kifo kino emyaka emingi, anti bukyanga avaawo mpawo yali azzeemu kuwangaalamu okutuusa mu myaka egyo. Wabula mu mwaka gwa 1928 ttabamiruka eyatuula ow'okusala entotto ku ngeri gye bayinza okugunjawo empaka z'ensi yonna era Jules Rimet ye yali kamala byonna ng'eggalo essajja erikuba ennozo n'eritta n'ensekere. Mu mwaka gwa 1930 ekikopo ki World Cup kitegekebwa era omwaka 1930 ne 1970 emyaka egyo ebiri kyatuumibwa erinnya lya Jules Rimet Trophy ng'akabonero ak'okujjukira omusajja ono mu mpaka zino. Eky'omwaka gwa 1970 kyawangulwa eggwanga lya Brazil nga liweza ekikopo kyalyo eky'omulundi ogwokusatu kubanga emabega lyali kiwangudde mu mwaka gwa 1958 ne likiddamu ne 1962. Ekya 1930 kyawangulwa eggwanga lya Uruguay era nga lyatimpula linaalyo erya Argentina ku luzannya lw'akamaliriza goals 4-2. Wabula kansooke nneeyokye ku lwendo lw'amazzi nate nkomewo n'ekitundu ekyokubiri kuba n'afaafaagana n'omulwadde tamusikira. Tujja kutandikira ku muzannyi yasooka okuwangula engatto yasinze okulengera akatimba mu kikopo kino ssaako ne yasooka okuteeba goals 3 mu mupiira gwe gumu n'eggwanga erisinze okukiwangula Beppo n'abakyeddiza emirundi ebiri. Nze Jamie Radio Uganda abankuumire.